tukwaniriza olunaku olwaleero olwakazooba okubanga otwegaseko ku TV Africa mu program Perception ng'olina Grand Abbot da West Zulu. Tuli wano Makindye mu Kizungu mu mwezi guno ogwakafuumula mpawu okubanga tukutuusaako programu eno n'okubanga tugabana ensonga ez'enjawulo mu kusoma kuno okw'ensusso. Nga sinagenda mu maaso ku topiki yaffe obwiki tujja kuba twongereza ku kye twasoma ku Lwokutaano twasomako katini, tujja kuba twongereza neme kubapakusa. Omusajja omu yaŋŋamba nti naye ebintu tubiyitamu mangu, topiki emu n'ogituwa olunaku lumu, endala n'ogituwa olulala, tugenda tuka wiiki eri nga ziri tuzeerabidde. Nange ne ŋŋamba kweri obwo tebuba buzibu bw'amaanyi. Naŋŋamba okyalina emyaka gy'olina ku nsi kuno, lwaki opapa? Emugamba munnange twakeerewa dda, ebiseera ebijja eby'omu maaso birinako obwannannyini abo ababyetegekedde olwaleero. The future belongs to those who are prepared for it today. Era ngamba naye tugende mpola, tolowooza nti ffenna tutambulira ku peesi yemu. Omukulu omulala naŋŋamba dokita ye waba asomesa obanga agenda bugenzi. Nagamba dokita olina kutuula omuwulirize nnyo, bere attentive. Nagamba te kati obuzibu bwa TV nti remote ogenda kuzaayo emabega, waba agenze aba agenze. Kati twetaaga tugende mpola naddala mu kibiina kya Perception. Buli lunaku tufunayo abayizi abapya ate nga bajja nga obwongo bwabwe bubadde bubisi, era nga baba beetaaga okubeera nga bakola ki, we ripen their fruit of knowledge, otherwise it is raw, kibisi. So it can't be bought. Kibisi tekisobola kugulwa. Wekinaba kigulwa at a lower price, nga wulira raw material bazitwala ne bakolamu ate ebyeddeyi nga gozi bawadde ate no bawa ssente nnyingi. N'obwongo bw'abantu abamu buliro. Naye nja kusooka nebaze omukulu ayitibwa K Kirumira. Mukulu gwe bayita K Kirumira, nja kukubirako nga nvudde mu studio. Yampeereza akatabo kalungi nnyo okukamala, bakayita mu matandika. Osobola okukanoonya mu bookstores ndoza wano mu kibuga e Kampala. Sinamanya nnyo oba walala basobola kasanga, naye nja kwogera naye atutegeeze. Nga bamuyita Kirumira K. Akatabo ako nalabye olwakasomye tujja kwetaaga ofunayo, njafunayo yes Oluganda manyi olusoma obulungi ennyo, naye nja kwetaaga njafunayo omuntu ate saagala wajja ba volunteer naye nja kulonda oba namugjawo oba naye njagala mukyala ng'amanyi osoma Oluganda obulungi. Akatabo ako tujja kakolera program ezi 3. Kyansanyusiza nnyo okusanga omuntu awandiika ebyaffe ebitukwatako, naddala nayogera ku nsonga eza wano eza Buganda mu ntegeera yaffe ey'Obwakabaka obwa Katonda n'ensonga ezikwata ku nsi ey'obulamu. Kali extensive nnyo era nga bimujja okawuliramu temubimanyi. Mujja kuba nga temukola ki, abamu temubimanyi. Badde ne mukwano gwagaawo omusirowooza nga yasoma, yakola Oluganda, ye yali asoma Oluganda, awadde nga gasoma nga ffenna tuwulirizaawo nga tunnyonnyola. Ayino omukyala gwe yasomyeko Mama Nattimba ngamba kati hold soko oyimiriraawo, dikka akatabo katufulumeko wane bweru twebuuze, notandika obuuza abantu. Ani yali maama wa Nambi? Maama wa Walumbe yani? Kayikuzi erinnya ly'ettuufu ye Kungu, ani yali maama we? Nambi yali adda kwani? Nga mwebali ekyasinze n'okunyumira babadde bava mu Kabakaraani bakibuuka Lincoln
mukwano gwange sozi sakulabye wabulidde misinde sozi aziiza abeerako oyo astreaminga mukwano gwaffe nnyo Kamala. So mugenda obuuza abasinga nga munaye tebabimanyi naye nga bajjumbira ebintu byaki by'Obuganda naye nga ate olugero lwabwe tebalumanyi. Kati mukulu Kekirumira ayampadde akatabo kampomedde nnyo era muganda wange nsima nnyo n'abalala muveeyo bwe mutu muwandiike obutabo. Amagezi gano galeme kubanga gabula kubanga kati era newenjogedde essaawa zino mwenna temumanyi yali mukazi wanyi wa Katonda yazaala Nambi n'azaala nani n'azaala Kungu ewamu ne Walumba abo bazaalibwa balongo. Then era nga abasinga ensi y'omusana temugitegeera bulungi Nambi engeri gyayogerezganyangamu n'ekintu lwaki bamutumba kintu guludde n'ebintu bwe bityo kugamba bitwembulesinga ne tulira ntuli bagagga mu nnono naye ekyewunyisa abasinga wano tebabimanyi. Era kyenkugambye bonna abali awo kati bali mu kunoonya maama wa Nambi yaani naye nga bagamba Nambi yawasibwa kintu just bamanyiko just a glimpse tebayingira munda. So kitegeeza there is mental extortion okubajjako obwongo obwammwe ne babakakako okuyingira mu bulala. Waliwo mu kitabo ekya Franz Waffel ku page ey'ebitaano 581 page y'ebitaano 581 agamba bw'ati nti every man and every nation at one time all other becomes the weak. Nti buli musajja oba buli ggwanga lyonna mu kaseera akamu oba akalala omusajja oyo oba omuntu oyo oba eggwanga eryo lifuuka erinafu. N'ayongerako n'agamba that's why nobody should tolerate persecution let alone extermination as a precedent. Tine ku lw'ensonga eyo tewali muntu alina kukkiriza kunyigirizibwa newankubadde kugibwa ku feesi yansi kumalibwawo kikolebwe ng'ekirina okukolebwa tukirabe bulabi nga kigenda ekitegeero ku nsonga eyo. So era mu katabo akayitibwa Debatable Space mu katabo akalala akayitibwa Debatable Space omukulu ayitibwa Philip Palmer yagamba as well as the factory euthanasia and mass poisoning of undesirable and sicklies and uglies, it was the policy of all Earth system settlements that all newborn babies would be carefully scrutinized. Nagamba, and any infant which did not get the requisite number of ticks on his or her future citizens' examination, bracket Nagamba, with categories including prenatal health, birth weight, potential IQ, and potential DNA mix, those infants would be terminated. Nagamba, abortion was in fact a thing of the past. Infanticide was now considered to be a much fairer method of quality control. Nkugambye akatabo katibwa Debatable Space. Debatable Space. Ndoza buchanga ntandika okusomesa ano ndoza akakotingira obutabo obundoza bweranga kale ekitini nnyo nga 6 kubanga kona kanana kensomesa sijja kakotingira lumu lwonna naye nga yonna tulina okugendayo. Era nagamba mu bulamu bw'okubalibwa nti oli mu sikola nti otandika okuvaayo n'oyogera mu bantu ensonga yes buli omu alina olukusa okwogera mu bantu naye okuvaayo okutangaaza olina okuba nga at least osomye ebitabo ebisukka 10. Kasita osoma ebitabo ebisukka 10
ngosobola bikuotinga page ku page kitabo kino nzijukira wano ne wano awututandika okuyita scholar. Now look at somebody akuli okumpe mugambe, how many books have you read? How many books have you read? Era nga leero mbadde nzijja wano mbadde njogera n'omukwano gwange omuwala bamuyita Nakirya wekawo empeeyo nga twogera tubaddera ku nsonga ya bitabo ebyo nga byetunyumyako. Nemugamba nali juza ku Cavendish University ng'etikidde na interviewing abantu abagenda mu 7 abaana bamaze okusoma nga bwe babayita abamaze okusoma. Nagamba we bali kumala kusoma, nagamba ebitabo mbimaze era kati nsigaza genda kola ki, nsigaza ngenda kati kutandika kukola kuba okusoma nkoze eki, okusoma nkumaze. Nomubuuza obadde okola kosi ki, n'avaayo n'agikutegeeza. Kati nemubuuza mu kosi yennyini gy'akola nga tasobola kuvaayo nakugamba wadde ekigambo n'ekimu. Era ne tutakomaawo ne ntandika obabuuza omaze osoma ebitabo, mpaayo ebitabo 4 ku university by'osomye emyaka 3 gy'omazeyo, 4 books ng'okiŋŋamba yakiwandiika title yakyo obeeko ne byonnyonnyolayo, just n'onyonnyolako page emu ng'ogamba nti ogenda ku page y'ekikumi 20 Grand Abbott egamba bweti ne bweti. Amazima ga Katonda siinaayo mu linnya lya Ra, siinaayo muntu yenna n'ogu gwe nasanga asobola wadde okuŋŋambayo ekitabo kimu, naye nga bwe baddayo waka bagenda kwonoona ssente z'abazadde nti omwana wange yamaze okusoma ebitabo mbwate tukole pate ya degree. That foolishness. Obutumbaavu obwo tulina okubuvaamu. Olina gamba nasomye urban planning. Ngamba wasoma urban planning nti yes. They call it mu urban planning waliwo gye basoma technical and political processes is concerning how to plan. Weba wakutwala technical and political processes obo planning ekifo kyonna olina ebintu by'otambulirako. Ekitegeera demographics olina zitambulirako, olina okutambula a suitable place in case singa mubeera invaded, kubanga ekigambo invasion kyekisooka weba planning what is called a citadel. Naye nga asomye planning ng'ebyo byonna tabimanyi. Kati neŋŋamba zino embaata ogenda saba enewe mukolere mu batumbaavu bannammwe agenda okuwa omulimu nga naye ne planning tabimanyi, be tuyita abakola mu gavumenti, ngende mukolere gavumenti entumbaavu ezo gasiya. So kati tasobola wadde okugambayo eki, mwe muli awo mwasoma mugamba mwamala university. Ku university wasoma ebitabo 5 njagala ebigamba bali mubabuuza abo ababeetoloddeawo ababeewaanirako mbu balina diguri basoma. Tandika omugambe mbuliraayo ebitabo 4 byewasoma ku university akubulire kyonna nga kisoma ne kiggwayo, tebaliiyo. Kyokka nituvayo ntusinika amanyo yamala okusoma nina ebitabo byange. Olina ebitabo bye wawandiika biriwa? You can't qualify ogamba nti ndi musomi wa bitabo nabisoma ningira ntowandiikanga kitabo no kitegeera. So kati sazze wano kubavuma naye nazze bagamba ku nsonga eyo ne tubeera nga abantu babulira ddala nagamba n'omugamba ddala wasoma planning tera awa planning abasinga okuneewuunyisa. Nga university eno Cavendish esangibwa mu kibuga e Kampala. Nemugamba ni yakuba plan ya Kampala. Plan KCCA gyetambulirako, who was the architect of that plan? Asobola kugamba nomugamba okay kale urban planning KCC nga tenafuuka KCCA Kampala City Kasasiro, okay Kampala City Council yatandika ddi nga tasobola kugendayo n'otoka n'omubuuza what is PP, planning permission, tagimanyi nga they can't, nga tasobola kuvaayo n'abeera nga akola ki akutegeeza ebintu ebyandibaddewo ebityo. N'omubuuza what is a neural pathway mu planning tamanyi nothing, nga tasobola kubeera nga akola ki agitegeera, kubanga mu planning eyo tubaamu kye bayita executive functions ez'obwongo. Bw'oba osoma planning olina okuba nga oli mulungi ng'olinako ekikwasaganya ku kye tuyita psychiatry
oba psychiatry ne kyetuyita neuropsychology yeetagisiza ddala. Neuropsychology tegeeza oba olina kyetuyita neuropharmacology ne neuroimaging ebeekola bulungi, kubanga bw'oba planning oteeka mu bwongo, then the mind neggulawo third eye n'otandika okulaba ekintu ekyo okiraba information entuufu gye bayita positive relationship ebeera mu gye bayita the frontal lobe ey'obwongo obwo, okwo kwe bakopa kye bayita 3D. Leka kati gwe wagenda so much tosobola nakuddamu bibuuzo, kuba ekintu kyonna nze kasita omanyi lwaki nfokasinze nnyo kuba planning, kubanga bwe bagenda ovaayo bagambe be ba planning ebiseera ebijja naye nga bazibu nnyo. Olina exonerating what they call working memory. Working memory erina kyetuyita instinct roles ezivaayo ne zitulaga mu kyetuyitwa cortical striatal pathway. Cortical striatal pathway yevaayo netulaga stratium evaamu kye bayita strategy mu basal ganglia y'obwongo, nti kino kyekigenda otuyamba, kiba ne advantages okusinga disadvantages ennyingi. So buzibu ne bubeeraawo nga munnange talina wadde ekitabo teyasoma kyonna, n'osooka omugamba kale wasoma Patrick Montana nti simuwulirangako, Brick Chanov nti simuwuliranga, wa Bruce Chanov nti simuwulirangako, n'omugamba tomanyi ne ze bayita the 3 steps oriental processes eza planning esatu tisiziwulirangako. Toba osoma ku kintu choose a destination, elevating alternative routes, endala bagiyita deciding the specific course of the plan esatu okuva mu Patrick Montana ne Bruce Chanov. Nothing. Kati era ntuvayo tugamba abantu baffe bayivu ate singa okunyumira balina entondo, kati mubabuuziza ebitabo batanzira ogambako kamanyiraani kwogera katya. Yes, njogera nga Grand Abbott oliawo atugera ku topiki yaffe katubeekera ensonga zetwogera. Omanyi waliwo omusajja agamba nti gentlemen are gentlemen in bed, they make sure you are having a good time. Tiba gentlemen baba gentle, baba basajja gentle mu buliri, ba making sure nti ofuna akaseera akalungi. Bajita on the Dublin Street, I think that is the book, on the Dublin Street. Samantha Young, Samantha Young yayogera bwatyo nagamba ba making sure ojja kuba n'akaseera akalungi, nti you are okay with everything, but you just want to be well mannered about. Era still nagamba a man pulls my hair, a soulmate will do both. A gentleman holds my hand, gentleman yakwata ku mukono gwange, omusajja n'asika enviiri zange n'azisanula, naye nti a soulmate ajja kukola byonna, ajja kukwata ku mukono asanirire n'enviiri zo. So kati are we ready tubere nga tukwata ku kye twandiise ensonga ez'okubanga tulaba olukwo olwo lwonna, that kind of miseducation gye mbadde ndi mu kwogerako. Ekigendererwa kyayo it is to keep you in the blank, kukuuma ng'oli mu kizikiza, obeere nga anytime oba controlling ogenda ku ntoli nenge walala tewali. Kyenkugambye abaana 7 bonna benabuuza batikira 9 naye 7 benabuuzangako sampling nga teri n'ogu asobola kugambayo ekitabo kye yasoma n'akimala wali, naye ng'abo betwesiga nti be bantu baffe abaasoma, betwesiga nti abantu baffe abaasoma.
kati badde gwenjogera ne nakyali mugamba at least we twali mu primary obijjukira bye wasoma ate nga wasoma dda nojjukira fe twasoma red bad book omwo twasoma zinairo English course ne tusoma katabako kali ka red mukajjukira njogera n'abaali mu primary myaka gya 93 nali mu P1 93 94 95 awo aka red aka comprehensive English akongo kajjukira bulungi erimu nayo English course mwe mwali bamuguluma kitegeera ne tujja obutawo nga tujja tubujjukira aba secondary bavayo ne bagamba nti basoma about mu physics ne basoma introduction to biology obasanga ere bagamba yasoma functional approach najja nasoma biological science quantitative physics ya Scott ngagisoma najiteeka wali eri biri awo osanga abalala nagamba nasomanga ne bamwitambolwa mbangamba ati asinze okuwa katwa mu basoma biological level asisi nagamba nasoma ne question bank tomanya naye kati watuka ku university nomugamba kati ali ku university nosoma yoki nga tayina kyokka gyagambira yamala ebitabo so buba buzibu bw'amaanyi mukwonona ssente bwezityo omuntu byagenza osoma tebisobola nakubanga bikola vayo kubanga planning is a science netuddamu netwogera nekwogera ku nsoma eno nti mwenna naddala abakola arts kwe muli ku TV abakola ze arts history economics mwagitanga hegidi bangambe kati tebakyabikola bakola 3 ne bateekako subsidiary emu ne GP tebakola hegidi history economics geography divinity abakola DEG divinity economics geography bangamba leo n'abakola hero history economics oba ne Luganda oba literature something like that bonna bwaba bagenda obanyi ekisinga okuwewunyisa kiri kimu nti mu nsoma ya wane ye Uganda bobo mala senior 6 mwenna abasansa n'aba ata bakola ekigezo ekifaanagana kiba kimu kye bayita GP kiba compulsory general paper kati general paper eba eyagala kulaba amagezi go osobodde okubanga okozesa naye nti bonna bakola arts bakikwata bukusu n'abasomesa arts bavayo ne bagamba banaye oba oli mu ata nga GPS tokola logic enamba ya logic togikola eyo girekera abasayansa kati abasayansa abakola logic abamu olusi GP abasinga GP nabe bakuba nga basayansa nga yayite walala ino obusisi ogendo tuka nga GP kubanga oba togina mu credit 6 ebekubye nga GP emukubye naye nga bino ebirala bya science abiyise kati n'obutumbavu bwa gavumenti ye Uganda nevaayo nemuwa government sponsorship government scholarship nga agudde GP general knowledge amugudde kuba enamba bo gye bagamba abasayansi oba yabalala ne bagibagwako gye bayita logic ekuyamba to have mindset ya problem solving you can have planning future n'osomera ne kubye mabega n'oyiga ekuyamba to evaluate your mind noberango ina kyetuyita forecast mental forecast naye ogudde GP ne bakuwa government sponsorship ekitegeeza ovaayo ng'oli musawo ojja kuba tokozesa general knowledge kumugata ku bye wasoma ojja otambulira on what is on the book ebirala onzike nga nayina ettalo omuntu ng'ayina ettalo omukubi empiso afe anti gotambulira ku kitabo you don't have that knowledge bwe buzibu kati ata ne bagamba GP temugikola mukola GP temukola logic y'abasayansa kati mba nsengambya ungenda ku somero era kasita kyabayo nagamba nti tujja kukola logic kwata genda ku police ogulewo musango somero lisuing for miseducating you baba sente zo kubanga kizo kusoma ku somero kufuna magezi ganjawulo kusinga kubalala that is logic gwe wetaaga naye ate bagamba tojja kukola namba ya logic eyo mujeso nyiwe
enamba bwejjanga bweti mu Jasoniwe kyekireetera omusomesa okulooza nti alina obwongo obusiru n'obwammwe busiru ng'obubwe lwakuba ye yatya logic nti namwe mulina ogitya then nemugendera ku bigambo byoyo taba musomesa asomesa byonna neweeronderako kikyojja okukola okitegeere weeronderako kikyojja okukola matter of the fact se yakulondera ojje kweri essomero ojja osomereyo kati talina kuvaayo kudictatingira enamba tojja gikola eyo ojjagira bwotyo bwe mulaba eyo mugidduke bannange enzibu bweba nzibu gitusomese kati tugimanye lwaki bakusasula ssente zaffe ziva ku fees nga tosobola natusomesa namba eyo gasiya kitegeere so it's completely bogus buvaayo n'obyekenneenya so kyanuma nnyo okulaba abaana be bagraduatinze nga they have graduated from foolishness. In fact, they have graduated into foolishness, not from. Kubanga ku University ya Sankore, esinga obukulu, First International University mu nsi yazimbibwa mu 92-93 AD mu Mali Timbuktu mu Sankore, na diploma gisomera emyaka 15. Ate nga diploma yaabwe kati bagamba yenkana PhD 2 ez'oku Harvard University gye bayita First Teaching University mu nsi. And what was funny with that, webamalanga okusoma basibanga tabani because in those areas of Mali bali mu bitundu gye tuyita the Maghreb oba Sahel ogenda mu Sahara and the Maghreb olw'enfuufu kati basibanga ku mutwe tabani nga kibasibisaako tabani nti bwe bakulabanga ng'okisibyeko ku mutwe kitabani nga bamanya okyali muyivu tewaliyo bigambo bigenda kuvaamu kugenda mu balala obutumbaavu bwo bakyabusibidde kuki ku mutwawo kasita kati butuuka nga tebukyasobola kujjula mu mutwe nga bakwata tabani ezo ne bazijjako ne bazikasukawa mu bbanga ngano byola bya university nti bakase crown mu bbanga kyava mu Mali tibakasuka to show that you have graduated, you ovudde mu busiru nga bali aba Illuminati be bakopa gye bakuwa certificate of foolishness kati nano oba ovudde mu busiru tujjeko ku mutwe tubusudde eri okujjako tabani so that kati omutwe gwo gusobola okulaba ne gunnyonnyola 15 years ng'ate tosoma nti nsoma kino kyokka arithmetic, trigonometry, science, poetry, religion, literature, astrophysics byonna. Then ogambo ina degree ngoyongerako emyaka 5. Bwe bakuyita master ngoyongerako eje 5. Ebyo lukiba ameka 25. Okuyita grand master ngoyongerako 5 osomera emyaka 3. Ekitegeeza buli wamu oyina area field zonna ozigendamu. Now how to say ate by that time okuyita master, grand master oyina okubanga owandise 50 books ebitabo 50. Omusajja nga gona gama gobaita Ahmed Babo kakensa kyasinzo owandika ebitabo awo kutimbu kutwawo Ahmed Babo bamukwata bamutwala mu Spain by then nga bamuwanzi be bafugayo abaddugavu Spain ne Portugal. We are speaking of the years of 1274 1274 bamutwala and they began to force him okugirawo ensonga ezo to try to educate even the whites. Olwo abasajja balanga ba Al-Jahiz eyayigiriza abawalabu okusoma n'okuwandika bonna baavaawo. Abasajja nga Ziryab namugambako Ziryab eyayigiriza abazungu okwambala engoye mu spring, autumn, winter ne summer wardrobe nya. N'abayigiriza okutandika ne soup starter, mushroom soup as an appetizer. Netulyoka tulya main course emmere n'osembayo dessert. Byonna Ziryab yabayigiriza ne mu Cordova, gye bayita Cordova. He was an exquisite trendsetter. N'abayigiriza solfas ne music. Do, re, mi, fa, sol, la, ti. Ziryab. Basajja bonna baba ulutimbu kutu. Tetuvayo tugamba abasajja abo baali basoma. These were very great scholars. So, naye kati abafu abasoma nga tasobola nakugamba wadde akatabo kasomye ku university n'akamala. Kati nti ate twalanga omuyizi na ne program gy'abaddemu abaddemu psychological gas chambers, so-called European classroom settings, buba buzibu bw'amaanyi. Kati omukulu ke kirumira
bw'aba mpadde akatabo nga kannyonnyola ebyaffe wano nga nkubuuzizzaawo bw'obabuuze ani yali azaala Nambi maama wa Nambi ne Walumbe baali bamuyitaani nga tasobola mumanya naye ng'asobola okugamba ebya Mary Antoinette eri ku nsonga za King Louis owa 16 kuyuza ebya French Revolution just mukuba oluyi omugambe wake up oli mutumbaavu sooka omanye ebibyo oluyalwa mu nnyindo tulina lwojja ku bwongo ffe tulina okulwekuula so olw'ensonga ezo nti projects zibaddewo nyingi ezo zonna ziri under program eyandibadde ekwasaganya kyetuyita depopulation lwaki okyogerako ekyokukendeza abantu ku nsi n'okutta mwe batwala nga batalina mugaso bwe babatwala obasomesa it is mental pollution baba bapollutinga bwongo bwammwe yes akitegeera njagala anti kati awo kati mutandise okugaana nedda kati tayogera atya bwatyo njagala wekkanye nyabo ayina edduuka mwabalina amaduuka abatunda amazzi biki biseera biki bwe bali baguzeeko mineral water oli nasooka asomako expiry date ayagamba yasoma ajja ne briefcase nga ayina omuguwa mu bulago gye bayita ettaayi yetaddemu empulutu zaagala kwetuga kasana kangi nnyo empayawo kimineral water mpaka lwenzi oli nti kyameka bwe kiti nakwata olusumulula mbadde nfa nayiwayo tasomyeko expiry date naye agamba yasoma kyovolaba mba njagala oli owe waffe eri mu kyalo agamba nsenera gali ag'omu nsuwa kubanga era wagakwatako ag'omu nsuwa agawunyako gana amazzi mabisi si mafumbe akawo kali akawulira akamafumbe teyeetaaga kusiriwazibwa akawo akawulira psychology we amugamba nti kino amafumbe gawunya we gati nagatali mafumbe gakola ki gawunya we gati ndoza mujukira no companies za mineral water eza kiranga buchupa bagayise no wansi n'empiso they just drench it ebaga drenching ababatera muge bagize naye lwakubaga ba mu fridge onywa no jana amalo gotomanyo ba mafumbe basi mafumbe kastagali mu kichupa oluvayo ngabo betugamba tugenda bateeka mu ministry oba tugenda bateeka mu Uganda National Bureau of Standards and Statistics era bwe bajja okugamba ebisinga oyingira mu Uganda bicupu byayitawa nga mu controlling borders zamu. So mu nsonga eyo twali ku topic eyitibwa a plot to kill us all ku Friday. Leero tugenda jongerako tukole a plot to kill us part 2 tujimaleyo tubenga tujimalayo sijja gikomyawo in fact nsobola n'okukola enkya part 3 bavane wiki yonna ne tujiwa plot eyo yonna we make a ministry about it. So a plot to kill us part 2 twalaba mu nsooka wali nti planning yaabwe yali in a two-way process. Mu nsonga eyo esooka yali raise eya robotic systems okureplacinga human labor. Singa bateekawo robots zisobola okureplacinga ebintu abantu bye bakola nga kitegeeza in that process baba ba eliminating the need eyitibwa eya world of impoverished human workers nga their only reason of existence bagamba ku point of view ku yaba globalist yali to exploiting cheap labor the manipulated votes nti nga kyebaagala kimu omuntu kye bakyamweguyaako kuba bamusasula ka sente katini n'abakolera ebingi. You are asked to work a lot so that abatakola bo balye kanene gwakole nnyo olye kitini then nekye bayita manipulated votes obululu oba manipulatinga akitegeera nenkugamba nti in this robotic system ya voting they are computerizing it. Amawanga agamu obulumala olonda akalulu vayo tegedde nti gwenonda alina obululu webuti alina webuti
buli wovaayo naye ate ne tuwulira wano gundi Katumba yakuba ewa Kiseka yakuba n'agamba nti mwana okiraba ate ne bavaayo ne bagamba nti obululu bwaffe mu Amerika baabukuttemu baabubbye ku tekinologi oyo ne mbagamba no babaleeta biometric verification machines omanyi topiki zino tuzoogerako gwe obirabanga obulabi ebiri awo nagamba twogera ku nsonga ezikwasa ku kyetuyita dystopia ebijja mu maaso eyo twogerera mu biseera eby'omu maaso eyo dystopia ebigenda okujja nti gwe katugambe erinnya lyo gwe kasasa ozze okulonda mugerwa yatudde wali olina ku simu oyogera bulungi mukirirawo ekibyayi bona agire wamuze gundi nga ku mpwanyi weri ng'ebintu byonna byogera byaffe wano naye nga gwe kasasa mugerwa tasobola ku verifying nti oli muna Uganda nti you are legal to vote ne bagenda ne baleeta akuuma oteekemu ekinkumu kakukirize nti oli muna Uganda olina okulonda akuuma akatakolebwa mu Uganda kaveyo kaditaminingira enze ali mu Uganda azaaliddwa akulidde mu Uganda nti kati oli muna Uganda kebaguze ku bali b'ebisiyaga mbukantegerere nti munange n'ekyuma gwe tekikumanyi tosobola londa toli muna Uganda ekyuma tekikumanyi tekimanyi bakikolera wano ekyuma ekitamanyi kirina emyaka kyenkana ejange buma baali bakabuleeta mu Uganda tebunamalamu na mwaka naki nti akuuma tekakumanyi gwe toliimu ekyuma tekikumanyi gwe tojja kulonda omulala gundi totulwisa tolina muna Uganda you are not legal to vote nti ndirego nina emirevu gigi n'ogiraba kitegeeza nsuka 18 nti ekyuma tekikumanyi what if nga nze president w'eggwanga nga nkimanyi ab'e Kampala temumpagira nemanya nenkola maluweya wange mwenna nemba va ku bino ebyekitumbaavo obululu ne mubulwisayo ne mubuleta saawa 10 enzire ey'abadongo ne mubuleta 10 meka nedda obugezi kubanga abakomputalizinze kyakola obululu saawa 11 12 ku makya buba bwatuuse dda anti musulana ku polling station nga mubulinze ne butuuka kati obuzibu bwe buva you just jam ojaminga ki otekamu maluwo ya mubuumu obwo kubanga bulina network gye bukozesa bakitegeera kati obukulembeze omubbi abba mu nkola bwetyo ajaminga bujamingi buli atekamu ekinkumu bakusobola programming nti ku 20 abateekamu 6 be baba balonda obululu 14 bonna baba tebajja londo bwe buba bufudde ekitegeeza bakyagamba mu Kampala twalonda naye munange obuma bwekyanga bwatugaana ate kasakagaana goba tokyalonze kati goloza tebasobola kikola mu maaso awo ne baba manipulating nga buli ateekamu ekinkumu akuuma tekakumanyi kaganye paka nti wabadde obululu obukadde 2 ne abalondako ne baba emitwalo nga 14 abalala bonna nga tebalonze kati ate eri gye balina support obuma nga busoma bitya bugira bugizi bonna nga bo balonda buki bulonzi nga bayitamu buyisi bagenda ofulumyaliza ati nga newali we muba mubala wali obupapula mubulaba obululu 24 sajja atukubye nno ddala naye nga yabajamingidde mu buuma that is called control kyebakwagalako kimu manipulated votes oba ntegeera gye ŋŋenda point gye ntambula kati ekyo nakyo nkibabuusiza akalulu akajja kambawo amagezi anti mu ab'e Kampala bagamba temulonda era kyewunyisa up to now temumanyi mwafuna bumeka oba mwe tebabubala tebabubala nga temwe musinga ow'omusolo 85% ku musolo gw'eggwanga Kampala Wakiso Mukono obwabwe tebwabalibwa naye ng'omusolo gwa kitegeera kati kambaweeyo amagezi amalala mubanga mwewandiisa mugende mwewandiisize mu byalo
eyo omuba mwagala okulonda muwandiisize eyo bagenda otuuka e Kampala nga obuma ne babujaminga ng'abalonzi temwayerwandisiza wano mwewandisiza mu byalo byammwe kati bajaminga oba mu byalo ng'ate gye balina nabo obululu kati bonna babufiirwe kuba tekalonda nti ono muwagizi wa kibiina kino ono waakiri. So system anyway everything kibati it has planning bakuba n'abasoma planning atalina kitabo kye basoma. So that is one. Nti kati bakwetaagako manipulated votes ne cheap labor. Ne bagamba nti singa ensonga etegeerekeka nagamba kye bayita the zero hedge evaayo netegeeza nti human labor robots zisobola ogikola ate tezeetaaga kyamaanyi kubanga banoonya engeri to make these robots to have a legal right zibe nga zibeera granted ne voting rights mbu zisobola okulonda kyebeetaaga era bajja kuba tebeetaaga aba humans newevu aba migrants mu third world population lwakuba gwe kye bakwetaagako kati kiri kimu era bw'otunuulira mu nkiiko zaabwe ba Bilderberg ab'omu third world babayita aginates. You become an aginate. Kati aginate ye ki? Mubo gye bayita aginate, not agent. You become an aginate. Kitegeeza oli spare. Nawe twalaba mu Zoe's Ark project olina akutuka eggumba ne bajja mumwe ne bakujjamu eggumba ne baliwa ye n'asigala ng'atambula gwe n'olemewala ofuuka spare part y'omuntu. So gye bayita insurance. Era mu nsonga ezo balina plot ya insurance nga for you ow'insuringa oteekayo ssente ne bakufunira omuntu nti kati Zulu teekayo ssente mu insurance ekwata ku mubiri gwo batekamu kyetaaga olabe gye bayita Dr. 441000 Dr. 441000 olabe engeri gye bagiramu bajjako abakazi amabeere abakadde bali ne bakwata abawala abato ne bagabajjako ne bagafe bateeka ano ne bafumita wano nga ku kundi ne bayisaamu omuti ne balibuka balireege baligira we bati myaka 5 naye nga ligize bwe liti ne bakola skin surgery ne bajjamu amasavu ne bakola ki ne baleega olususu n'addayo nti mu buto. Ebyo byonna bye bakola baba nezo aginates. Lwakuba bamanyi bagamba nti aginates ezo ziri mu kye bayita vegetative stage. Kati bayita vegetative stage batakitegeera tokimanyi. Bwe twabeeranga mu kibiina nga bababuuza do you know what is this nga temukimanyi nga bagamba you are green. Oli musiru tomanyi tolina idea kwekyo you are green. You are green. Kati bwe bagamba you are in a vegetative state. Bano balooza vegetative state nti kiri awo wabula kye bagamba you are in a vegetative stage nti gwe aginate gwe bayita aginate oba tokimanyi nti oli omukulu eviviri werinaafuna obuzibu nikap nga bajjamu eyiyo nga bamuwaaki bamukolako sajjali nga bamuwa eyiyo. So you are in a vegetative stage. What do they call it, a vegetative stage? Gye batugamba nga you are green, you don't know anything. It means you are green, kitegeeza you are virgin. Era ne kiva ne kitegeeza you are natural, in a natural state. That's why they write a vegetative stage. Kivola bagamba nature is green. Kitegeera. So terms ezo bazikozesanga kati alina obwongo obutini munange kiba kizibu zitegeera paka nga olinda bagulanda buti bakunnyonnyole kati otandise okitegeera wawe kiva. Hegere tonatuusibwako kirala kyagamba mu kibiina they are green. Tebalina kye bamanyi ekitegeeza tebannakimanya tebannakituukako they are still in their status gye babaddemu. Now they need to be updated about that. So kubanga you are an aginate eri mu vegetative state. So ne tugamba nti party endala mu ways ezo wendala yali gye bayita entitlement payouts ey'aba humans nti draining government resources ez'aba globalists ze basuubira ze bandispendinze ku kye tuyita space colonization, space weaponization. Twalaba directive 4 ba kye tuyita full broad spectrum twagisoma kawe mabega n'ekiyitibwa FTL faster than light kye bayita travel technology
ne other exotic technical systems mwesobola okudefending aba human beings singa bafuna kye tuyita cosmic threats ebiva mu bwengula kati sente bazimaliramu mmwe kati bagamba zibamaliramu balina zibamaliramu to make you extinct okubamalawo so that they can stay there. Teri gwanga lyali liyambiddwa nga liweebwa buyambi nerigaga wano nali nsomesa economic plan nabagamba no nation has ever taxed itself into prosperity. Ate nekuga no nation lyali ligenze mu prosperity nga baliyamba buki buyambi nga baliyamba buyambi. Omanyi bazionists lwaki bacontrolling a banking system. What happened to Japan? Nawasuddeko Hiroshima ne Nagasaki. They sat for 50 years. Ne bafuna abaana abalowooza obulungi. They began to think for their country. Okukoma waawo. Kudda waggulu. Ezo kampuni ate Abajapani baali batemu nnyo. In fact, balina experiment ze bakola mu gye tuyita Unit 731. Tujje byo binyonyoko olunaku olw'enkya eyo katuveeyo ejja kuba binyonyoko olunaku olw'enkya bya tabu nnyo okamala be muyita ba Nissan da inhuman people Toyota n'ebirala. So nti kye tuyita entitlement payouts bw'oba obadde Kano ng'ofuna obukadde 5 bwe bakwongera ranka n'ofuuka brigadier ng'ate ofuna 7. Kati zo robot no gambe no yeyo yekulira zino endala zonna zinywa amasanyalaze ekipimo kyekimu bweziba watts bwezitize zo watts zezo teriwo kisukkuluma ndi kati baba tebaspendinga sente mu mbeera eyo eriawo. But still the money, these are just the numismatics papers with cotton. 78% cotton wasigadde linen lining baluka bateekako ne numismatics figures ezo ebigambo bye bateekako there bone batwala resources. Bwe tuddayo mu plan eyo banjagala tugiteekereyo ddala tugisomere ddala ku mbeera ennyini ne bagamba nti abantu abasinga banoonya kye tuyita bacollectinga entitlements ku governments era nga ba globalists babalaba as unsustainable financial burden UFB bakozesa nnyo terminology ezo nga bw'ozirabaawo balina ebigambo oba ze tuyita codes ezitambuliranga kwe bakola combat ne flag nagamba baziyita universal commercial codes. Kati balina codes ezaabwe nga bo ze boogererako era bwe baba boogera mu nsonga eyo mu code ezo baba bagenze ku gye bagita EMCON emergency communication ibabaamu bwe togimanye eyita omwo mpola bwetyo messages ziba zisendinkibwa mu mbeera bwetyo era nga balaba nti bajja kuba ne kye tuyita endless debt spendings. Lino eggwanga baliwoze ne liri baliwoze lino baliwoze lino ne liri kyova olaba gye bayita World Bank which doesn't qualify to be even called the World Bank. It's a manipulating agency, financial manipulating agency. Eyagala nnyo bange ewola amawanga bamanyi novayo ne bagamba gutu twagala kwola sente ogire kino ebiseera ebisinga bayita mu ba politicians we bacontrollinga ne bamugamba gwe tandika waako egugungo nti mwetaaga kino oluguudo lwaffe olw'eggundi balukole twetaaga kino ne mugira ne mwekyanga ennyo ne bamanya nti kati point etuuse ku mawulire gaabwe what they call national news ku zi television. Kati bo ne bajja ne bayingira ewa prime minister akulembera business za government ne bamugamba World Bank egenda bawa sente tegeeza president oluguudo olwo mulukole tugenda bawola lwakuba baba batadde ku pressure namwe ne mwewola so baagala nnyo beera nga bakutadde in a date buli kaseera babiri nga bebacontrolling nga buli kimu kye bakola kye baagala.
wakuba nakyusaamu mindset ya nze ntunuulira abavayo ne beesimba ku bantu mu nsonga eziri fani nze mba kwesimba kalulu nga njagala ebyo bya parliament nze njagala kwesimba ku Ruhakana Rugunda prime minister talina economic plan yonna gy'ayinawo buli kimu lagadi yalina bategeereza ne bagenda budget ne bagifiiringa okuva eri ne minister wa finance all of that jukira economic plan yaffe twagambe mpa ku 45 years okudda wansi kati abo they are beyond the economic plan. We just kick him out aveyo tusobola kubeera head of business ya government ave neighbor waffe wano machingi aweterawo ku mafuta mumuteekaawo ngenda kwesimbako musajja gwe kubanga olemeddwa okukola ensonga entuufu naye am not a politician. I don't play that political big mouthing, that garbage. Nagama politics talimu mulamwa tosuubirayo kalungi konna kagenda kuvaayo. That is not our system. You see a system yaffe eri manipulated. We don't. That's not ekitegeere akalulu kalijanga kakusimba mu mugongo nja kwesimbawo mu mugongo ng'ogamba kati ku tekinologi ye nazze ulira byatuza muko kusimba mu mugongo ogambe bana akange nakawadde gundi lwaki otandika okwekweka kitegeeza mulina mindset y'okuwa obutwa nakuwadde nenga tewampadde njagala wali nti abamusimbye mu mugongo nga kano ke twalonda akaba chairman wano abantu ne basimba ku balugala abala basimba ku chairman Mbowa paka balugala akalulu nakalewa ne machingi waffe nga bamuyimiriddeko ng'otunula eri nogamba mukyale Nze Mbowa mukwano gwange naye emyaka gyalimu balugala akyali mu myaka gyaffe gino egisobola okweyongera okugenda mu maaso. So system bwekyo kati that system they don't want it to come here. So in that entitlement nzakulembedde okulondesa nzakulembedde eki they need the money baba beetaaga ssente kyokka ekisinga okuneewuunyisa ne mukulondesa namwera ne mubaamu okusosola abali mu gavumenti be bateekayo abaana baabwe bakazi b'abatabani baabwe bwe batyo be babakulembera polling station neze ssente era bazirye era zidde mu bo mu abalala ogwamu gwa kusimba mu musana line nosimba ogenda otuuka akuma ne kagamba tekakumanyi katakolebwa mu nsi yo nono yennyini agamba akuma tekakumanyi n'omugamba kakolebwa mu nsi ki kalina ku tekinologi ki tamanyi wabula yasamaniani akoma yakakumanyi gasiya. So in all this system bagamba ba globalist balina kye tuyita quick accelerated plan ey'okugyawo what they call the excess humans era nga yakubanga bakkiriza nti ensi is a vulnerable planet olw'ensonga eziwerako for multiple reasons mwe muli kye bayita space weather events bo ze basinga okutya kati mu abalala mulina okuvaawo batya kye bayita mu bye balina oteekako ssente ze bayita space weather events. Nagamba budget ya America ya defense ebadde ngereero obuwumbi 600 naye kati okuva balagirira directive 4 okuteekayo full broad spectrum nejje mu bbanga oteekayo nuclear weapons mu bbanga ne balangirira nti budget yaabwe ejava egenda mu trillions 22 trillions babadde ku billions 600 tebagambye katugende kale ku trillion yemu wabula 22 trillions. Ekisinga okwewuunyisa we tubyogera totera ku following up abasajja bano China be babanja trillions nga 17 bagamba sente tebazirina beya bonds Russia yazigula ebira bipapula nagamba osobola ziyitako gwe nga tozimanyi bira bipapula biri awo naye buli lumu binzobaamu nga milioni 2 eza dola osobola biyitako awo n'obyesanguza n'okwesanguza because era kye birina okukola just manipulated price gye babiteekako but the real price olaba okwata gold wo notekayo gold ne bamubala nti alimu obukaddaana obwa dola ne bakuwa olupapula lumu obukaddaana gwe lwaki tosobola mweterekere tegeze enju wejja bonna bo babugenze. So
kati bagamba billions 22 China babanja 17 mabanja ge mujina temuso 22 zigenda kuvaawa. Now follow tuve mu byokusinika amanyi njagala ogoberere bulungi bwe twasoma directive 4 ne tusoma kye bayita full broad spectrum eyokuteeka nuclear weapons mu bbanga bye baagala oteekayo eggye space army kubanga nagamba full broad spectrum kitegeeza you control the sea, you control the land, air ne space. Balina ennyonyi mu bbanga bazirina bwe bateekawo flight path ennyonyi eyite wane egire bweti. 2 balina amagye ku ttaka, balina bases nyingi. Mu biseera bya Obama baleeta kye bayita Central Command ya America, yaleeta kye bayita AFRICOM, United States African Command, ne bajja wano ne bateekawo base Entebbe tebagenda kukwata konyi mu Central African Republic. Tokyerabira ekyo bagenda kukwata konyi mu Central African Republic. Keep it right there. Soko kiteekaawo ekyo. Tugambye bazisomye budget ya bumbi 20 mu trillions babita butabalika. Akakadde bukadde buwumbi obusedde obutabalika manya waliwo akasiriivu akavu tumanyi gundi ezo zonna okuvaawo gamba ku milioni paka tutuka ku esembayo balwa ku kye bayita FX 991 calculate singa okubanga ekola figures bagite FX 991 kati ku FX 991 esembayo ebaladde ka trillion. That's the last figure, the quadrillion. Ebane sects eza 0.33 birundi 12 ne figure mu maaso. So kati sentezo tulabye tebazirina kubanga economy yaabwe ya collapse nga Bush yagireka collapse Obama najja na asisulasulako neegira ne ekyaliwo eti amakampuni ne gava credit crunch eyaliwo. Ensonga ne zibaawo omukulu ayitibwa Abu Ivanka al-Amerik, kamwogere nga abawalabu bamuyita Abu Ivanka al-Amerik, tata wa Ivanka omumerika bawategeza Bush. That's how bamuyita abawalabu we. Abu Ivanka al-Amerik linya lye lyekiwalabu. Kati Abu Ivanka al-Amerik n'afulumya directive fonga alagira trillion za 22 nga sente zo tebazinoloza zigenda kuvaawa. Just expect kyosubira kiryaki kimu government ya America sente zijjangawa wo era suubirayo mu biseera bino ebiddako entalo ze bagenda otandikawo mu mawanga galina ebyobugagga. Matter of the fact lumundu manyi luno luli mu Rwanda manya Uganda bino byowulira bino ebyokunsalosalo Uganda Rwanda enkayana oli awagira abayekera bano bonna abaliko. Nagamba Kagame yatendekebwa ku 11th Kansas by the CIA and Mossad program ya kujja to cause havoc for the genocide ya 1994 up to 1998. In 1996 ne balumba with the presence of the Ugandans bagenda bakuba refugee camps mu ggwanga erya Congo ne bakubirayo abali badusenga ba refugee who are running away from the massacre abalina evidence ani yakola genocide. Gwe nakugamba webuze emirambo gyonna egy'abantu be batta mu genocide we Rwanda lwaki jjajjanga kushowaziza ennyanja za Nalubaale ku side ye Uganda. Amazzi agava mu Kagera tegayi ennyanja tetugigabana ne Tanzania ne Kenya lwaki tejagendayo gyali ku side ye Uganda ebitundu ewali bannamawulire ne baleeta genocide. It was programmed battanga batte ne baleeta ne basuula busuuzi awo ne bagamba wadde bafa ne basuula eri abalala babasuulanga ku kushowazi nga tebabatidde n'eri mu bbato ne bibaawo under influence ya Bill Clinton ne General Romeo wa UN. Nsonga ezo bazimanyi kati ebyo byowulireze entalo eziriwo. Don't be fooled. Bano abasajja banoonya to finance their budget bajja kujja bagambe embeera eyingiddemu kati tutaddewo bases kati starting a solution bweti katugire ebyantagaano ogenda mu International Criminal Court. It's their program. Labo ngwente yagulidde. Njagala weebuze ekintu kimu we baleeta abo abazze okukwata konyi
bebaita 100 armed advisors ba machinery ne bagenda mu Central African Republic okukwata konyi lwaki alwanira mu Central African Republic eggwanga eritali liri kyenagamba konyi talwananga kondi kati nnumba Kampala kyeno constitution yange bwe tunajja nga bano balina 10 points program tujja kukola bweki tutya. He's not a revolutionary leader, he's a project of genocide. Werichovu atena kubirako. Njagala wekanye buli camp gye babadde nga banoonyamu konyi. Yonna waliwo ebirombe by'ebyobugagga. Laba mu Central African Republic gyabadde nga ddukira. N'ava mu kya uranium bakiyita Pendega. N'ava mu Pendega n'adduka n'agende wali diamonds. Ne bajja ne bamugobayo n'agende wali gold. Kati buli wabanga ali mu kino ekibaddemu uranium. Ne bagamba tumukubye ne tumujja mu nkambi ye. Nga bano basigalawo nti enkambi tugiwambi bwe bawamba baba batandika kusima bya bugagga ng'agende walale wali diamond agenza ateri nayo katumukube tumujjeyo bwe bakuba nayo base nga nayo bawamba bagazeti nga otwedizaawo ng'oyo diamond babba. That's how they do. Wabatu bafinance nga budget zaabwe. Wake up with the influence of the government. Zichimanyi you people virtually temudamu those things of everything is known. Don't be fooled. Systematic genocide from 1880 up to present day against the people of the northern Uganda. Ngegena maso. Influence ya UN, United States of America, government ya Uganda, government ya Israeli, bonna. Ngamwebali. Chenkugambi, buli wadukira, wabawo bya bugagga. Nego kyewunyise. Bagamba nga nti ekimulumbisa ebyalo nti anoonya mmere. Abakyoli abalanga abalimu obulo entula n'ebbiriŋŋanya ng'abasajja eri ewaabwe tebakola abasajja beeri babeera ku malwa omukazi kasita omuwasa yalima ajja n'akukima babeera ku luddo nga boogera oluzungu nolungi okukamala ku luddo you can breakfast is ready n'ojjala breakfast n'ogira oluvaayo n'addayo ne badda ku mweso guno ogwaffe ogw'empiki singa amagezi ago bagaapulayinga ge bajja mu mweso gwaffe ogwo ogw'empiki ne gagira kuba mulungi nnyo mu arithmetics ne bateba emutwe n'agujjako ne beekuba empaga ne beesala bazimukuba empiki n'azimuteeka mu saati ezo za nyokowo lwamumazzeemu amukubya zonna akakubye konna akagjeemu bonna buli mpiki zonna ezooli zonna ziridde zonna aba yaziweeredde awo ne baddamu ne bamuyita lunch is ready najja n'alya lunch n'addayo ku malwa kati akusapata omujjaayo akomawo ku 9 ku malwa kubanga amalwa ogenda ne2,000 ne munya okuva ku ssaawa 9 paka 9 ogw'ekiro 12 oteekamu ali jaaga ne bayiwamu amazzi agokya ebyo jaaga emu ey'olukumi muginywerako essaawa nga 4 ku nseke zaabwe nga bawaya kati gwe ngambe konyi agenda mu abo mbu mwanoonye ebyokulya ng'abasajja balina amaanyi babeera mu malwa abakazi bwe balimako bwe babwawaka kye balina balunzi ba nkoko ne tugamba naye waba abanoonya bintu byakulya ebyanguwa byasobola n'okupreservingako ennyama yandibadde ennyangu oba n'agenda n'awamba ente ezo ayeekera batambula nazo basobola n'okutikkako emigugu ne zikola ng'endogoyi ne zikola nga ki naye tewamuwulirako ng'alumbye kalamojja kubanga ente kalamojja zijjudde ng'anoonya byakulya teyagenda ye kalamojja kuba bali balina emundu ate bali siriasi ate bakuba kati balumba bano bambi ne babateekamu embeera eyo ne bamanipulate njagala olaba oluguudo oluva mu Nebbyawo Arua sala ogende paka ku boda ya Congo Uganda yakola n'ingira ne mu side ya Congo ne bakolera oluguudo ngene mu Uganda wamu temuli nayo lwaki to transport minerals ze babbayo bali ba globalists aba controlling these puppet governments ze tulaba wanene mu mawanga ga Africa ezisinga. So in that system that's how we are financing a budget zaabwe kati bino ebyokuteeka nuclear weapons mu bbanga nti bo kye batya ze bayita space weather events. Space weather events ate muteekayo nuclear weapons kiki kye kitegeeza it's a plan eya extermination ey'abantu nti what happens warhead weva waggulu nekkirira nezo ze bayita aluminium cuffs ne zigireeta warhead nejja ne penetrating in what we call re-entry wejja in re-entry togenda kuvaayo onenye nti gwanga lino
oba Bungereza oba America oba Germany oba ye yakase nuclear weapon kubanga twalabye ronchi yayo yavudde eri okuva mu Siro oba neva ku biri ebimotoka binagamba baita multiple targetable entry vehicles, multiple targetable independently entry vehicles MIRV bebibera bitambula n'agatwago ge baita gasox. Kati togenda kumunenya kubanga teyavudde mu nsi ye eya space ye teyavuddemu. Jukira weziba mu bbanga ensi yeetooloola nazo zigira. It means bwevaayo ne bamanya nti Sub-Saharan yesinga abavubuka n'abantu abangi ate bo bali mu kuggwaawo. Let's drop the weapon. Bagiragira wali nekola ki ne bagita it coxes nevaayo nejja into the entry ne by that area. Kiro nga temumanyi radiation ne mutandika okufa ne mutandika ogira ne munoonya event evuddewo temujja gikola ki ginoonya kubanga webeko okusinga ng'eva mu bbanga eba ne zi satellite kuba bazigera zitekeri wabeera satellite etegeeza byonna biba ku level yemu mu bbanga tebiri wansi wa satellite nti satellite n'akiraba nti kyavudde kuli etegeeza kijja kuva satellite tejjalaba nayo gye kivudde kuba zonna satellite zonna ziri ku space yemu. Kati wekigwa bajja gamba erabika it is a space weather event kyavudde mu bwengula kyekizze ne kikuba ki radiation awo waagwa abantu obukadde nga 8 abo ne mufa tewaliyo gwe bablaminga naye nga be baziteeka mu bbanga be babala. Kati eno area yerimu abantu tujjewo, eno area yerimu abantu tujjewo. So ezo sente oziteekayo they have to cause wars nkugambye. Era mu kaseera kano wegendereze nnyo mwegendereza abazungu abo bemulaba abo nga batuwalisi kyaba bajja nabagamba temubakwata mu ngalo don't eat anything of theirs. Balinga bambu ba explorer ngedda bali those were not explorers, they were spies. Bali banamajera bajjangane mundu kuzigawo ebyobugagga webiri bwo banagenda okunyagulula. They were not explorers, they were spies. Ashitegeera. So kati expect endwadde zotamanyi na kusomesa ekiwandiiko kya nasawo document ojjukira nga tusoma future wars nenkulaga smart dust devil dust combos zonna ze bagenda okukozesa ezijjobaawo n'endwadde Ebola n'ebirala nagamba Ebola bamuyita Eboban era ina patent mu CDC Center for Disease Control ba controlling ono yabalwala oli yabagira. Let's control these ones baleme kuzaala using a disease ne bateekamu disease to control you. That's a CDC Center for Disease Control. So kati tusuubira endwadde nyingi endwadde wezinajja bajja kubaleetera abo abasajja abatemu be bayita Medicines and Frontiers oba Doctors Without Borders bayingirewo batandika okugenda ene area nti eno tugitaddeko kye bayita quarantine teryayingira teryafuluma. Segeze batekawo teryayingira teryafuluma be bakontrolinga bannamawulire abayingirayo be bakontrolinga abafuluma be bakontrolinga figure ze bafulumya beba kubamu abali muli mu quarantine temufuluma be bakuba empisa ezibatta nga temuna gye mwekubira mulanga bagamba akalwadde katulemye okutegeera kawayipinze out ku balwadde baffe bonna 94% 6% yesigaddewo katubatwale tubekeneenye mu laboratory zaffe Bulaaya ne babatwala Bulaaya nga no balese bonna bafudde ne babatwala eyo ne bagamba bali mu kuba studyingako ne babakolako medical experiments ne kaddamu ne kastracking ewalala nawe ne bajja we batyo expect more diseases kati we basala nga batandika twetaaga resources wezitya ekifo katukikazetinge katukole bagenda wali resources suubira endwadde nyingi balyoke bajjemu nga bagemu changer nti baze kubayamba batwale resources zammwe because they want to finance their budgets. So elimination eya population bakkiriza nti yetaaga to prevent planet's resources from being consumed. Resources zensi okubeera nga ziri consumed ne bayita ba useless eaters nagamba nga amazzi. Water is a resource. Ffe tulina amazzi agali fresh. Great Lakes regions ate Malawi yesinga gali agasinga okuba fresh. But instead okubanga bali directinga mu kye tuyita exotic research projects ezandibadde zishowering up survival ya human species ba protecting cosmic events okubanga tezijjawo humanity mu instant. Mwezo cosmic events zebogerako baze Twitter space weather events memuli ze bayita asteroid strikes
amayinja gasobola okuva mu bbanga ne gakuba wansi wano ebbanga lye tubaddeko gakuba bameka nabenkana bameka. Then waliwo ze bayita solar flares. Solar flares kaba kaliru kava ku musanambu zino ziri ku planet ya Mercury ne ku Venus. Ate ku Venus not so common kubanga event yakomya ate nga ka flare katini event esubirwa kubanga yakolebwako ya solar flare ku planet ya Venus edayo emyaka nga edirayo ddala emabega emyaka ng'obukadde 3 million years teddangawo wano tebangawo solar flare ombo omusana ne gulyoka gubuleeta ennimi ezookya ne zijjawo buli kimu. Those are called solar flares. Or sometimes they tweet solar winds. Empewo yibanga acid bwe kuyitamu yonna ekuleka ekuyuzizza ng'oweddewo nti ze batya nti that's what they should redirect their funds than ku human beings ku mbeera eyo. So the human beings beetaaga okuva nga tebabeerawo era bayina ebintu bye batambulirako points ze tujja okwogerako esatu. Mr. Producer, give me that book. We shall go on page 1, 2, 3. Let's go to page 4 on that book. There. That's page 4 on that book. Bagambye, species, human species, and protect against cosmic events that right now could wipe out humanity in an instant. Sente baziteeke mu kuprotectinga cosmic events ebiva mu bbanga ebyo ebisobola okujjawo abantu. Nabagamba specifically globalists believe that Earth's elitists must nti ebintu byo bye babala ebyandibadde ebyaba elites oba elites abantu abakkiriza mu system wa society enokululingibwa by dominant oba an elite ba dominant nti bye balina okukola nga bo ba elites oba ba elitists abatambuliza mu elitism. Condition esooka is colonize other planets in order to diversify the survival odds of the human race. O colonizing a planet endala babeere nga basobola okugaziya kunkasibidde kwani mu kusurvivinga kw'oluliro lw'abantu. Ne bagamba ultimately this colonization must move beyond our solar system and build human worlds near other stars. The system weno eyo colonizing ena okusukka solar system yaffe ena planets omwenda omuli Mercury kanzikuwemu order Mercury, Venus, Earth, Mars, Jupiter, Saturn, Uranus, Neptune ne Pluto paka kuwali Kuiper's belt esembayo ez'omwenda ezotoloddwa omusana nti balina ozisuka beyond other ones on the other worlds niya kumunyenyeza esemberedde mu maaso awo. Ne bagamba build faster than light travel systems to colonize planets orbiting other stars within the galaxy. Nti basobole okuzimba ezandibadde nga system ezibaddusa amangu munyenye oba mu planets endala eziri mu bwengula bwaffe babeere nga basobola okugendayo bakontrolinge mu kifo ekyo kye tuyita obwongoloobo gye galaxy gye bayita the Milky Way galaxy ejjuddemu hundreds and hundreds eza billions ezandibadde ez'emunyenye ze bayita star clusters omuli cloud gases ne dust gwe bayita nebula. Babagamba nga nobiri ejja ebikyegira it's called the nebula mu nsonga gye bandikoze eki gye bategeezaawo ne bavaayo ne bakutegeeza
nti still in this system built exotic planetary defense systems that protect Earth from attacks by other civilizations that they know inhabit the cosmos. Bazimbe ebikoleddwa mu magezi gaabwe exotic planetary defense system ezo ze bateeka mu bbanga ezo nuclear weapons n'ebyokulwanyisa mu bbanga nti ebikuuma planet Earth okuva ku kulumbibwa okw'abantu abalala abasuubirwa mu bbanga. Tulina be bayita ba blue avarians, tujja kugendayo mu maaso tubasome. Gwe tomanyi ne gye bayita Black Fleet n'agamba ne gye bayita Lunar Command Center oba Lunar Operation Command tujja kuba byonna tubisoma mu maaso awo. Oli mu Perception TV Africa. So mubazimbe mu bbanga ku bintu ebyo bye basobola okutya ebisobola okuba nga bye bagamba nti ebisobola okuba nga bibalumba. So mu nsonga ezo emunyenye ze babanga baagalako waliwo ze Twitter ze bayita Polaris eziyitibwa Northern Stars oba ze bayita Pole Stars oba ze bayita Road Stars ebiseera ebisinga baziyita Guiding Stars. Era nga Polaris ze munyenye zisinga okuba bright ku bitundu 45 mu kiro. It's the 45th brightest stars ezo za Polis mu bbanga. Nagamba esinga okuba okumpi gye bayita Andromeda Nebula mu constellation ya Andromeda Nebula. Era nga mu scientifically bazitanga Alpha Ursae Minoris oba eziri mu constellation eyitibwa URSA minor oba the little bear. Era nga eri light years zigendera ddala mu 340 light years awe okuva ku nsi eno. Era ze bagamba ezibaamu companions ebbiri omuli Alpha Ursae AA ne Alpha Ursae B, Alpha Ursae AB mu multi-star system eyandibadde bwetyo. So zi Sirius gye nagamba gye bayita Big Dog etugisomyeko nnyo, Alpha Centaurus oba emanyikiddwa nga Rigo Kent oba eyitibwa Toliman esinga okuba masamasa mu constellation y'Omaserengeta, constellation eya Centaurus. Mulimu endala gye bayita Betelgeuse oba gye bayita Betelgeuse yavumulwa 1988 okugezaako gituuma erinnya eryo lya Betelgeuse. Leiga so bintu ntuwe bityo mu bbanga ne bagamba endala achieve breakthrough leaps in artificial intelligence, quantum computing and materials science that enable, for example, the construction of space elevators, a necessary breakthrough for lifting materials into orbit to support the construction of human colonies on Mars and elsewhere. Mubaga kugenda mu kuzimba artificial intelligence ebyuma bye bateekamu amagezi okusinga ku mwembu era n'embalirira ensukulumidde ddala etambulira kye tuyita algorithm eya quantum computing. Abasoma quantum physics simanyi oba gye muli ku TV kati muwuliriza nekye bayita materials science omuva mu gye bayita law of materialism. Material science akwasaganya ebintu tituteeka mu bbanga kirina kisiti kinagamba baba bateeka ezo ngeno gye basindika ogenda ku musana okusemberera omusana nagamba ejjatambulira emyaka 9 eyo space shuttle myaka 9 ng'ekyagenda otuuka. Bagiteekako nga zino ze bayonoonesa nuclear weapon bazita zirconium chists ne baziteekako ne automated fans ezikozesa solar energy gye gukoma okwaka nosemberera fani gye zikuba empewo nyingi ne zibeera nga ereme kwonoona space shuttle eno eri mu kwekenneenya. Tibye beetaaga engeri gye basobola okuzimba elevator lifti ezikutwala mu bwengula basobole oteekayo amatwale g'abantu ku maazi n'ewalala. Nagamba kasita bamala ne bamalinya batuuka ku that system gwe wansi oba owedde bagamba lwaki tetubamalirawo ddala etusooka tubeera waggulu eyo tujja kuba nga tukomawo nga population ekoze eki ekendedde. Ne bagamba the current situation where Earth's governments are spending the vast majority of their wealth paying their useless eaters. Let's scroll and read that paragraph also.
Let's go. Nagamba embeera eriwo kati nga gavumenti z'ensi zispendinga ensimbi ennyingi ez'obugagga nga basasula abali abatalina mugaso for useless eaters to continue living and reproducing itself a sustainable scenario globalists believe. Sente ze bateekamu nnyingi mwene mubeera nga muzaala nga tebabeetaaga. Ne bagamba thus they see the extermination of 90% of the human population as a necessary evil in order to save the world and save humanity on a cosmic scale. Take away that book, give us the studio line. Kitegedde muganda wange. So kati embeera bwetyo mukugambye munyenyezi bafokasingaku mukugambye n'endala gye bayita rigel Ligel, okay, esangibwa mu oba gye batera okuyita beta orionis eri masekati g'emyaka 700 to 900 light years away okuva no studio line eri open ku 0753 19 32 6 ojja kuba okuba tubeere nga tutambula era nga bagamba ya rigo ezitowa 2.5 solar masses okusinzira ku mpima yaabwe gye bapima. TV Africa yalo TV Africa twogedde nani ono ani ese oli ku TV Africa esebo mukulu wa Lusimbi kakati sebo sebo mbadde mbuuza nti Grant Abbott ebintu bino byeyogera abantu bakwite conspiracy theorist ate lwaki balaba ng'ebitajja baawo anti olw'ensonga nti ebintu ebimu byeyogera abamu tusobola okubikkiriza naye abakyasinza okubeera abangi bakiwakanya. Anti tentera bagamba nti genda okole homework ku byenjogedde okole search we verifying era gwe omanyi bagamba kanewoleko notice mu Bible. But the Bible is not my book, neither religion, my profession. Bagamba Noah yababulira enjiri emyaka 4 nga bagamba amataba gajja for 40 years. At the end of that day ne gawunzika nga gazze. Just leave them. Bible ne gamba oyo alina amatule kawulire, he who has ears let him hear. Ndaffe abatira bamulamwa tekukukiririza bwerasho igamba kati mubasomesa abalala era tuzikola netuga tunonyeza ashe kirungi nnyo muganda wange wa Lusimbi ese okubuuzizaako singa nayo n'abantu n'obanyongera ku nsongera ya African spirituality kuba abantu abasinga obungi era ekintu kyaikenye omusirika bali kubiri abasinzi batuleetedde. Twali tukomawo mu gwokusatu ne topiki eyo naye mulangira Kisekwa taliiwo yatambula naye tujja gikola mu maaso awo ku nsonga eyo. Nabagambye omukulu Kirumirake yampadde ekitabo kya spirituality kisufu nnyo ku nsonga zaffe zawano nawe nja bafunira bwenzija naye wanaasome nga bwe tunyonyola nga tukitegeera. TV Africa halo yalo twogedde nani esebo ire adododiyo nakweruma mpalo budaga utama shika esebo avuddeko. TV Africa halo TV Africa sebo obanyabo tukuto ku TV Africa gwani sebo banyabo halo ani ono gwe twogedde naye halo esebo tukulira gwani okubiddewo erinnya lyo sebo yogera. TV Africa halo esebo twogedde nani ono erinnya lye ery'ekiddugavu gwani sebo ery'ekifirika esaawo
Aha, tolaba lulinya ddungi nnyo Wanani. Very good name. Esebo. Mbuza ku discovery ya Dr. Chebi. Dr. Ku nsonga za sirimu ne bamutta. Okay, nja kuba nkutegeeza. Ku nsonga za Dr. Sebi. Okay. TV Africa, hello? Hello? Esebo mukulu Mugerwa. Esebo mukulu Mugerwa benajja bali batya? Naye njagala nnyo okuchallenginga abantu b'e Makerere apo. Abenajja balungi. Esebo. Twagala nnyo batubuulire ebintu bye basomesa obanga ddala birina omugaso. Abafuluma 2017 wavengayo fundraising bateeke wantu we bateeka batugambe nti abaafuluma omwaka ogwo kuba batugamba nti bayivu bateekewo batugambe nti fe abayivu b'e Makerere abakola bino 2017 ffe twafulumyayo bino ebituyamba mu ggwanga naye okwogera obwogezi olusungu n'okwewaana n'okukwata obusimu ne baseereza ebyebintu ebyo ebitumalamu nnyo amaanyi basanga eyo embeera nga mbi batunda ebintu by'abazadde baabwe nga balemereddwa embeera bate tusobola na kubikola ebyo twagala nnyo challenge eyo batuteerengaku si tukwewaanirako mbu tuli bayivu abantu abo baba basoma so si bayivu. Mugerwa we basoma si bayivu. Abantu abo baawula okusoma n'okuyiga. Etegeeza baali programmed. Baba basoma kubanga babasomesa ebintu ebiri ebikadde ebikulaminge. Naye nga si bayivu tebalinawo obuyivu n'akamu. Nalina suggestion wano egamba nga Nakiwala gamba oli omwana nti tajja kuyimba agenda asome. Nali njagala ntwalireyo Nakiwala enamba emu akozese method gye bayita bulldozer. Waba tajijjukira mugaye kati gwe tojjukira bye wasoma n'oyagala ono agende abeere nga tajjukira bye yasoma. TV Africa. Hello? Hello TV Africa. Hello, twogedde nani ono? Esebo. Simenye ensonga ya mwami yavuddeko. Esebo. Ayogedde ku b'e Makerere. Kyo kyayogedde kituufu mutuufu. Tebalina kiba. Entonzi naye kirala kijala okubuuzaako nze nganze nosonyi okuva ku mulamwa. Esebo. Waliwo ekizimbe kiri awo Kikaaya bagiyita Bahayi oba Bahayi. Bahayi Temple. Yazimbibwa ba Freemasons era omusajja omuba bamuyita John Manson. Ibyo aba Freemason that temple. Twajogera kwa cracking the Freemasons code. Okay. Oli mu kwewuliriza tusonyiwe mu TV Africa. Hello? Hello? Esebo twogedde nani ono? Esebo mukulu Katumba. Akati nzei abasajja baneeno bayisemyo mu nsonga ya miseducation okulegera abantu okubatwala babe nga babe balina okubalowooleza kubanga from experience banene abaana bamuzeeyi abatasobola nakukwata kipande abalimba abantu sima bakoze emmotoka ya sola nagende wankulukuku nava ku mulimu yengende nembuuza omusajja mulayina bayingira nembuuza omusajja nakiyiga wemugamba tegeva kiteeri munda yaki nibagambe emotoka akeuma timeka soyoza okuza kilowati meka omusajja yaŋŋamba gwekatijayigottanga togenda yingira tewali eyo nembaawo nengenda mu katengi kaabwe nembabuuza ebibuuzo nge baŋabula ogenda tuweereza ku emailo genda tuweereza ku emailo nebatuwa emotoka gyebagamba gye baakola nebagitwala ekyankwanzi bagitwala ku kakaliya eyogadde kweza amafuta kati kati nekira kyebajja muzima university teriwa university akola bitabo babasomesa busomesa principle olusinga akuba emanyiwa ebyo bagenda zapulayinga
nebajja ne wansi ewaffe ne balaba ne bajja ne batujayo bakolera ebyabwe namwe bagamba babikoze naye tunaabanga tuli ku pulaani yaffe ogenda kwa pulaani n'amagezi g'okufaamu yo mu bintu ebyo nabyo nebigenda okugasa tugenda kuba nga yeewaba bakola balina ebigenda twapakikingamu ebayikweza gwanjako ashe ku nsonga eyo Mukulu Katumba alina gwazijukizza yali sales representative nga batambuza butto mu bidomolo emwamba ekyo kidomolo kya lita 2 mu kitunda sente mekanti ku promotion tukitunda bwe tuti ne mugamba n'ekizito wa kilo meka nagamba sikimanyi ate yasoma marketing bonguza product jotamanyi nezito wa meka mpoleza butto TV Africa. Hello? TV Africa. Hello, yes, Ese bwanyo no gotogedde naye. Wanji? Oyogera ko namagezi sayira tuwano kinawa. Ese mukulu magezi. Yogera mukulu tewewuliriza. Akati nze kyembuuza sebo kyembadde njagala okutangazeemu yongera okutangaza ku bintu ebyo abasajja. Yongera okutangaza ku bintu ebyo abasajja bye bakola okututta nga boolaba bwogambye okubakwata mu ngalo abo abazungu. Ebintu ebyo tubeere twonna tusigale nga tuli balamu. Buswiti bwe bawaawawa abaana. Ebyo biswiti bwe babawaawa abaana tutangazeemu bulungi. Okay, nja kuba nkutegeeza. Vera ku TV Africa. Mpozi kwa nekirala kyenjagala onnyambeko nnyinza ntya okufuna obubaka bwe infection nambadde tiri ku TV. Osobola ogenda ku page yange bagiyita Grand Abbott mu capital letters ku Facebook program ebakonge streaming nga neoba mu motoka oba osobola okulaba noba nyonyi noba mu nsi ki oba osobola okulaba. Grand Abbott. Yes, okukubako ne articles z'empandiika. Kale kibone yanziza nesho. Esebo mukulu magezi. TV Africa. TV Africa, hello? Hello? Hello, Anyono. Eso nakwerume empalo obudde. Wano wali kusomesa. Inayende kinichekala kintunga nangu walikirawo kusojamu bagamu bewamba. Bali mu kunoonya bya bugagga era kituufu kati nga babala programu nti bote ba negotiating na terrorist na mubbi nti bajja sindika amagye ga mununule kumbe baba basindise ba spy abanoonya minerals bajje babbe nakweruma webale bategeera TV Africa asembyeyo. Hello? TV Africa sebo oba nyabo asembyeyo kati tukulese katukwata omulala. TV Africa halo. TV Africa halo. Okay, esimu kanjiveeko. So ku nsonga eza Dr. Sebi alina system onjidda ku wamani waliwo system ye gye batambulako gye bayita African Bioelectric Cell Food Therapy. Bebamu ku basajja abali bajjanja Michael Jackson okumujja kwayitibwa Demerol ne morphine. Ku nsonga ezo omusajja ono atambuza enzijanjaba nga eyita ku diet ekisinga obulungi ennyo. Dr. Sebi eyattibwanga mukaaga August 2016 era nga alimu obutuuze bwa Honduras naye nga musajja mufirika Alfredo Bowan Sebi era nga musajja izekwaka ku bitabo ebimu bye yawandiika n'abantu bennyini be yajjanjaba Lisa Lopez, Steven Seagal, John Travolta, Eddie Murphy, Michael Jackson. Abo bonna be bantu abamu be yasobola okujjanjaba. Lisa Lopez mumanyi gwe bayitanga left eye yali mu TLC omukyalo oyo. Left eye galubindi yavaamu negwamu nakwata kondom najambaza mu mita left eye. Steven Seagal mumanyi, John Travolta mumanyi, Eddie Murphy. Abo bonna abadde nga abajjanjaba ku bintu ebyenjawulo. Era asibibwako ne bamuteekako German laundering commercial flight nga mu United States mu private plane ye eyali eya Joanel Manuel Galvez de Rontano
ng'alina emitwalo 37 ne bamusiba ne bamuba ebintu ebitagambikwa bulungi okumujja kuba yali avumbudde nti dayate yejjanjaba ku nsonga ez'enjawulo. Tulina wakawe mungi nnyo era mukulu w'amaanyi singa ofuna obudde ojjanga ne flash ku TV Africa nensobola okuba ku waka abakuba essimu twazivuddeko tujja kudda olunaku olw'enkya for the greatest good of Africa, and Africa is for the Africans. Ashe.